Mwabale kwe kuumira kumukutu ogwa Uganda lifestyle nze sika wa amureshide. Amukola chamanyi, mwabale wena wagena maso nukubanga amugamba katu subscribing, ne mulikinga kosa nokusharinga. Obubi wa mobile money weyongedde mu ggwanga. Itaku 0 7 0 9 8 5 2. Enamba ejo giyitako wonabo yagala okujjanja abalwadde ba ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agali bibuka, nammwe abasajja nkusajja ekisente bitambula bulungi. Ddagala lya abo n'obabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Ebiseera eby'amabega abantu baali babba nnyo abantu nga babafera. Timunango wangudde sente itakuwene namba. Tukwena kubena kutusinika sente zo. So mapini kodi yo anebidala. Katindo oze yenkola nege nange divizibwa. Abantu kabata niso chigwa munti no abu. Aba korecho babira bafere. Waluwa akatambi kenya gara nawe uwera bideko anoru vanyuma nkubulide chigena mumasu. Bigena maso mu ggwanga. Enjege eyo yabaddewo saidize eyo e Kalonga Trading Center mu district eye Mubende. Babbisa mundu. Gwe nawe no mobile money kya makuru nnyo nonnyuka obutasukka saawa bbiri. Fuba okulaba nga si gw'omu kubasembayo okunnyuka mu kitundu w'obeera. Fuba okulaba nga sente ezo z'okola mu mobile money si kirungi era kutambula nazo. Ebintu ebyatuuse kati byakwebeereramu. Mwegendereze naye bambi omukyala basobodde okubeera nga bamuyingirira ne babba sente ekiraga nti nno babadde bali shua nti akasente weekali. Byebyo nze Segawa Murishidi.